kamuhezina elia dani msinguzi It is the final channel B in the know political update. Unakuruwa lero Bobi Wine kumacha motoka ye yakubidwa emipira. Guno mulundi gwa kubiri nga omusajja ono motoka ye ekubwa emipira. Era ndoza ye nsonga lwaki yagula ne bulletproof eyo yayambala nga yeralikirira naye nga ifananyi byetufunye ebimu biraga nti yakubiddwa emipiira ebiri egyo maaso naye ekyo tekyamulobedde kugizaako akabadike newuunyiza olwaleero olwagikubye ne baleeta bulesi ne bateekako mipya ndowooza bayita najo bagamba esaawa yonna bagikuba kati amawege tufuna okuva embalala kigambibwa nti Bobi Wine akyali bulokuti okuyingira mu kibuga mbalala mw'abadde alina okusula ekiro kya leero nga bamugamba tolina kusula mu mbalala genda jogendo kuba campaign atene jogendo kuba campaign bakugamba olunaku lwancha okuba mu kifo kino kyokate ne jobadde ne bakugamba 12 oba olina okuva mu district yeno simaji wanai kana akalulu kubanga katusabe tutuuke mangu mu January kagwe kubanga tension eri waggulu nyo Buli DPC oba buli OC atya Bobi Wine okusule uwe. Amdera keteka. Bobi Wine tomorrow ogenda kubera wa. Ntungamo is tomorrow. You can't be in Ntungamo today. Atero nangamugamba. Bobi Wine you have finished in Singiro. You go out of in Singiro. Ndoza Bobi Wine yewa muterewo. No man zirani mu district. Bagambe. Bigete chikumi. Kati aberenga wakati wa district. Jagendo okuyingira nejafuruma. Simanyi obuzibu buva kuki obabu wagizi bwe bungi obaba abantu bamugoberera nnyo obaba tekesa mateeka ga ssenyiga omukambwe bwe twogerera nga ssenyiga omukambwe yeyongedde mu bantu president agenda kwogerako ku Sunday nze kyensuubira nti nno esaawa yonna twandiraba kye bayita lockdown lockdown tuddeyo ku scientific kubanga campaign season eno y'omwezi ogumu Ye mazo kutulaga nti no ebintu bya scientific tebijja kusoboka siku Bobi Wine eka siku amuliati buli muntu jasika tokanyabukanya gamba nti no percentage kijjo kimenyerako obwagizi obutuukawa olaba ne Katumba dukana ingira mukatale mugisha muntu naya buli omu afuna abantu be nenga Bobi Wine ya kyasinzo funa abantu ne NRM ne president Museveni naya afuna abantu abafuna no ye mumbiti byanjawulo yengo omuntu bamukubira kubayi emotoka zine bazikubira kubayi chokate babega ne bavayo badikula abayimbi abajja nga bakazanyikirizi nga bagaba obusati nokubiranga nabo bakola procession zezabwe so chitulaze ntino ebintu bya scientific byo bichaganide dala otekebwa mu nkola lero mbadde siri wakola political update naye Kana kukubira nti Bobi Wine ali stuck mu mbarara wakati wa mbarara obana chi na no man's land ngambi waye kanka isewo ensinji bulide ndi Bobi Wine no mulundi guno wabeyo amsalira ku magezi ayinza kukikola atya okubira nga asobola okusula ko mu hotel kuba mujukire byali nakasongola mujukire byali eyo mu east eyo kwegamba Bobi Wine ndo ze presidential candidate Asinzo kwatibwa obudde. Kanadezi na wele sawe satu weze chironga baga amba ate kati kafyu. Kwe gamba bintu bizibu nyo na yenga webi choe biri. Nye politika update ya lero. Kankweka video kano. Amani ya gange bampita Favor Flavia. Ngadie ne Saudi Arabia. Banangi. Mbakubiriza mwena mweno kulaba Defino Channel. Defino Channel ye TV eleta ebintu ebya mazima. Yerete biba biguddewo, yerete biba bituusewo kusawa eyo. Nga tebiyiseeko yadde nechi n'ekiseera. Banange mbeebaza nnyo. Mugende ku YouTube Defino Channel. Okomentinge, olikinge. So tubeere nga tutambulira wamu nammwe. Njagala tutumirako ku baganda bange abalenzi abali eyo, Matovu Gerson, tumirako ku taata wange Muwonge, tumirako ku mama wange Nanyazi Margaret, tumirako ku Team Bobi Wine ku Facebook. Tumirako na abantu bonna abaana b'ekumi de Saudi Arabia nga balaba Defino Channel. Tukwebaza
okutuweereza, okutuweereza ebintu eby'amazima, okutuweereza ebintu ebituzimba. Naffe ne tubeera eno nga tumanya ekiri mu nsi yaffe, naffe ne tweyagaliza. Nyongera okujjukiza ggwe wenna nti Happy First Give a Smile Project ekyagenda mu maaso olunaku olwaleeto tutaddeeyo waakata n'aba edited, naye ndowooza tujja kuddamu ku Mande okubanga tubawa waaka. We njagalira wano omuntu yenna eyakontributinga ku Happy Face, nja kusaba ompeereze WhatsApp ey'ekifaananyi kyo ku bifaananyi. Nina ka video ke njagala okukola at the end of it all nga tumaze project eno, neebaze bannaffe abatuyambyeko. Era gwe wenna ayagala osindika ka video ko okozesa ennamba ya Airtel eyo, ye WhatsApp namba yaffe wano ku Final Channel. Ningamba nti yongero subscribing, yongero commenting, yongero kulikinga, yongero sharinga. Final Channel ye yongereyo ekule. Emitwalo 10 twajiweza, neyanziza nnyo bannaye okumpagira okulaba nga tuwezeza emitwalo 10. Esaba yonna tuba tulinda ekirabo kyaffe okuva mu Google. Naye ng'ekyo tekinnatuuka, sigala ng'okola ekintu kye kimu ky'obadde okola. Video zirabe zigweyo, sharinga, abantu bamanye, buli kimu kibenga kitambula bulungi. It is the Final Channel, being the no, I'm out. Otoba nyo na yodja kuchikuba, odja kuchikola kakasaba dja kwe unya, nanti chivachiroto, chemba kugamba nti. Chula wange chiloto, can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto, can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nenda nikaka pira, nakachanga nyera mugolo nevasoma, nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nediso nyango, ono mwana yali mugeto, nakubaka goma paka weka kwata yo, omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obichia kulanyi, ono yali yakowe jogo liyava zungu, okumira metha idawo ye ya ruana wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela, Muganda wange nkulaba kuboda, sisto tunda kadala wano mchibuga, KCC eva ilibia na yerwe chiriba. Onya kwa sevi, ne supermarket yolizi kola. Chula wange chiloto, can come to reality, omonge zita kusunza kayanzi ko. Kastole melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto, can come to reality. Bajana kuito mularu, kastole melako, na ele melako, you were granted the victory. Oja wangula, kumana somango tambu zevigere, doku wa musubi kubanange na chikola. Kungu doku na tambu lirapita konevu gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mu midali, akiba yanduka ya tisa na wazungu, yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba, waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba, business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafurukuia oyo ye hero, ya ranji sebola te ya tiri ya bandube, wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda teye kalaka asa, kanaka imba kako single mother atoba na abana, bajaja mwebale kulera bazukulu, abasomesa mwebale kusomesa gwanga, abafuza abateri antama ne bateseza abantu bye babatuma, banadini abatuliowe myoyo mwe mutuyamba tukirize ebiroto bino anti. Chula wange chiloto, can come to reality, oli muwanguzi, kastole melako, you were granted the victory. Chisoboka, chula wange chiloto, can come to reality, oluna kurumoja chikuwa, kastole melako, you were granted the victory. Anti, muganda wange vamu siba kapapula, olumu kafuna na yoku singa kakuba, koze samanyi vamu vya chansi, sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mwapu kamingi, olinya ku stage na yete basa sula, na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day, nja kungula. Kana kayimba kakogwa toba ne dunia, okola waka yelo lumu basudia, nemela kongo kunganya koini, lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigirizo kola, jenja yambo vukuminkiriza no wenkanya, bwemi gata gata mwatwesine ngondela, katine mende kumaiki nsomesa nkutabira. Chula wange chiloto.
talk and come to reality. Bapi daba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulise. Ensebe kulebye. Chola bange chiloto. Kati bangalo tuzimba. Emono katuvuga. Castole melako. Bapi ita kumikolo yawe. Wamala netuchikuba. Yola yola, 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 yola. Wedula kungomanji sabola abampa giraba nyumirwa chokana bazala wamba situla zesu palubalola abalala nabafulula bavuga bibaluwa baneta nira chibaluma serena mavonya nkuba byange ze sigegenya owe nugu bifa hankulia wanga gonya atampa giranze wengula gweneka wainyonywa atewe buzi batulia tunywa tuba mukusasanya. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Aso zikuba njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe ekampala nasokela katwe nze na chikuba nakoze samutwe gai njoga yoga yoga huu kashi njola yola yola huu emoto kanyola bafani dise kayola rhyme ndunda atali na majasi wola abamanyi bapa kurediti anako pagwe kola editi ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti. Obaweza waleti, osasulofu ne maketi. Tulikusidi ya kuba kaseti, abamba gida mba mwero sisaketi. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Cricket open and I'm bole. Sentence you on the bank of brand white in Gamasa. Boss letting a langas white patas and Kuba. Mama Finanga Yensaka, Mama Ulibeka Gandava. Our kids in Jolava Nigava Bobby Waini. Cricket open and you come on a gravity and a year unia. Sibi it is in Somenga Edikes and Tia. Camila Chiola, Bebe Kura Chiola, Mama Fina Chiola, Brand New White Chiola, Juma Seika Chiola, Donizela Chiola, Michigan Chiola, Santa Cruz, Rojoja Chiola, Nachi!